naye nga ddala ekituufu tubuuze full figure oyongera ki ku gavumenti ya Uganda bw'oba muwabuzi wa pulezidenti ebyo byakusindika okukola teniiyo kifaananyi kibi nga Museveni kyeyafuna nga kwemployinga abantu oba abantu kumwerimbirikako nga bamuadvisinga nga bwe batyo bwe basabinga naye Bayibuli tetugenda kuzita guno twagutadde wa mulamuzi nze nkubuulira entalo sensi tetujja kusobola kuzirwana tuli mu kusiiba na kusaba nti bwaleetera kuwajjawo lwaki tutwala omwana wo mu nsi esuubize nze kusindikako mu lusuku lw' Edeni ati Katonda yatambali mu lusuku lwa Edeni Oyine bamuwe motoka. Badvising ati. Bagenda ne badvising aga president tuwe motoka. Andi kati laba yo ye problem ya bantu abatayise ko nyo musomero. Necho chogere. Bisimye musiminku what the people one what is in kubulira. Mubamu abantu abalizoninga. Mubamu abantu abalizoninga. Nadda onavumirira ekintu ne ngata ina no authority. Bwamaliriza nze nkolagana ne president Museveni. Nze nkolagana ne state house. Nze ndi muwabuzi wa president. Tubulire ye kibinja kya bavubuka. Che wagano kugenda ku cheyo. No chiwa capital ne chikolera wano. Gwe tubulire yo. Gwe bogama nti basomye wano. Naye wabawo emirimu namba bwiti. Ebini mu gy'emikono gy'otaddewo ya abakola n'abakuliraanye abakolera kuva kwa usigalo bafuna sente meka tulage ya achievement ya Alex gw'otambula ennyo naye tulage nti achievinze bino omwana yekyawa n'agendeegwe no problem ali kuba nkuba kyeyo be batubeezaawo baganda baffe bali bweru tuyinza kuva eri n'ogamba nti bimanyi byambala amagoye gakola bwe gati gakola bwe gwe tubuulire gwe wagaana ogenda ku kyeyo n'omuwa capital nti ali bulungi This is the final channel B in the know nga bulijjo tubeera ne president nga tutematema ensonga eziba zitambudde mu week basponsa baffe bonna obalaba wansawo batambula mwebale kutuwagira okubeera nga final channel weri etambula bulungi president wetutuukidde wano ng'abantu b'okiikirira abamu ku abo b'okiikirira kuba bwaŋŋamba okiikirira buli muntu ali ku kyeyo naye nga kati olutalo lwa Bakadaama full figure yabaguddeko olutalo oba yabagulako dda olutalo naye balabika baatuuse ne bakoowa nabo ne bagamba kozuganya bano naffe katukuzuganyemu obuntu buli ku TikTok bavuma buli kigambo beerwanako ensonga eyo wagitegeddeko agitegeddeko era ndi mu kusiiba n'okusaba nze nkubuulira okusiiba n'okusaba mbu ki bayibuli yino tekyava nako nze kagiraba good news bayibuli buli wonsanga mba na bayibuli yonna okitegedde bayibuli kubanga Katonda yagaba wano era yagyawo kati Katonda omusaba yaleetera yatwala anoonyeyo okubonereza ogunene ku mukyalo ono afuukidde baganda bange obuzibu ate nze sisiibangeko lwa bizibu byange naye bwe mukyolaba nga kitwala bulamu nze nkubuulira bayibuli yino ogirabye temunsanze nayo ngendi wano buli wenzira wonna ne bayibuli olabye ali mumotoka ng'otambula ogenda fuuka musumba kayanja basi takayanja kuba erinnya lyo ligenderako bwa pasi njitomotuwa mukulu ogwabukedde gukubye agenze ati nze nkubuulira ogwo bwe gutakuba sijisa wansi toyinza kuddira bantu bagenda wabweru kukyusa bulamu bwabwe abantu abo babeezezaawo famire zaabwe abantu abo batubeezezaawo ne gwanga tiranji ab'emikutu eggwanga Uganda basasula omusolo naye naffe abennyini Uganda kaddato okamanyi ati katika nkubuulire kino abantu ababeezezaawo bannayuganda bakuliyetinze emirimu abagenzi ne bakyusa obulamu bwabwe ne bongera ku yinkamu y'eggwanga nga gw'ova eri otandika okuboogerera amafuukule otandika okubateekako agagambo n'abaana baabwe ge batasobola kuwulira gw'olaba bayogedde kuwuwo n'okyakyalo n'ogendaoyogera ekyo waliwe tukola n'agamba ababeera mu bed space bazaala ebyana ebiwulenge atikatitebitegerekeka ddala ddala ng'olw'embeera gye bayitamu nga bakola obaana olwaleero famiries zonna eziri e Uganda neeyamu efuulu figure lwakatasobola kugitulaga naye erina abagenze bweru nga Bakadaama gw'oloza abavubuka bakutambulirako bali bulungi nnyo siyinza muwa visa n'agenda bweru bali bulungi
Bali bulungi abasasula senemeka. Eh, bali bulungi bale kisimba manyi. Kozi wa government. Abasasula senemeka. Government. Tumuza tuisemu ana Alex simu atambula ne full figure amwa senemeka. Okubera okubera sekuritale wa amwa senemeka. So abana ngabo afunye opportunity agende ebweru asobola okulakulanya obulamu bwe ng'otandika kumuvuma. Muvumi abantu abali ebweru ne mutuuka n'okulowoozesa be baaleka wano nti bakozese bwambwa, bagenda kubonaabona, baliira ku bide n'ebirala bye mwogera. Naye nga ddala ekituufu tubuuze full figure oyongera ki ku gavumenti ya Uganda? Bw'oba muwabuzi wa pulezidenti, ebyo byakusindika okukola. Teni yo kifaananyi kibi nga Museveni kyeyafuna nga ku employing abantu oba abantu kumwerimbirikako nga bamu advisinga nga bwe batyo basavinga. Naye Bayibuli tetugenda kuzita, guno twagutadde wa mulamuzi, nze nkubuulira. Entalo sensi tetujja kusobola kuzirwana. Tuli mu kusiiba na kusaba nti bwaleetera kuwaggyawo, lwaki tutwala omwana wo mu nsi esuubize? Nzo kusindikako mu lusuku lwa Edeni. Ati Katonda Kadaama ali mu lusuku lwa Edeni. Mbanko z'ensobi. Aliwo omwana ameka yakamala linga muli amalaalo maji naalekako lusuku lwa Edeni. Gwe nzo kusaba Katonda akutwaleko mu lusuku lwa Edeni. Aleddawo osusi. Nzikiriza nti buli munnayuganda akyuka. Lwaki tosiiba full figure akyuke alekerawo okuvuma? Ono tajja kukyuka, twamukulirira dda. One. Okolera government yalemererwa okuwa abantu emirimu wano kiri ku likodi. Teri government. Se fact. Emirimu gy'abantu. Wana abantu abagenze ebweru balemererwa okufuna wano emirimu. Wandibadde okyappreciatinga nnyo n'oteekawo n'enkolagana wakati wo ne government n'abantu bano abali ebweru okukyusa policies. Kubuga ng'otuuka ku mukulembeze, abantu bano abali ebweru lwaki bakufuukidde ekizibu? Ky'ova olaba nti mugoyinze ini nawo muwoozi nti omanyi pulobulemu zaabwe baliira ku njegere. Naye ate gye balina okugenda okukola, lwaki bw'ayogera n'omukulembeze asobola okukyusa policies ne constitutions n'amateeka bilateral agreement ebweru gye bakolera? Lwaki tomunnyonnyola nti abantu bano eggwanga gali gatuyamba ne gafubawo emirimu, naye waliwo pulobulemu zino na zino? Omukulembeze n'alaba engeri gy'akwataganamu ne bakulu banne ebintu bino okukyuka. Okitegeera? Naye gwe n'odda ku baana b'abendi abagenda ebweru n'ovuma. Nodda ku bantu abagenda ebweru n'ovuma. Ne wano waliwo abantu abakoze obubi? Ye gwe tubuulire waaka employing abantu bameka? Ekintu ky'okuvuma bankuba kyeyo kintu kinene. Nkuba kyeyo society ennene eriisiza families zonna wano. Baana baaja abali ebweru, baganda baffe, bamaama baffe, guba otandika okubasiiga ekifaananyi nti beebakibwako mbwa, baliira ku njegere. Lwaki sikwata Bayibuli nga teva wano? Nange kennyini na bamaama bange babiri baagenda kuba ki? Kati gwe owulira kifaananyi ki nga bagamba nti maama wo aliira ku lujegere? Owulira kifaananyi ki? Era omulaba otya ng'akomyewo wano? Gwe nga bw'otayagala kukwogerera ku baana bo, n'abantu bano balina ebweru, waliwo abantu wano balina abaana ebweru. Okitegeera? Full figure oteeka obusungu ku bantu. Abantu balina obusungu emirimu gibabuze wano bwe mwefuula bawagira gavumenti. Bayiza obulamu bwabwe bagenze ebweru ng'otandika kubatandika kubamanyirira bweru. Abantu bajja kubakuba, nze nkubuulira. Ky'ovula bantu tokyasobola kuyimba, omanye ebintu ebibakubya by'ebyo. Omuntu agatta obusungu yanoonya wano mulimu gwamubula, yasomesa omwana wano yabulwa omulimu, omwana ne yiiya agenze bweru. Ate gy'akolera otandise okugamba abaasigala wano oba abo bonna obasinza ekifaananyi baliira ku njegere beebakibwako mbwa n'ebirala bye tutasobola kuyisa mukama. Kati omuntu bw'agatta obusungu obwo gwawaana gavumenti yalemererwa okuwa omwana w'omulimu wa yeeyiyiza agenze bweru atandise okufuna akasente, ate ne gy'ali otandise okumutwalirayo ng'ekyetagasa, lwaki takuba obucupa? Okyayinza okuyimba ewaffe katosigwe. Kifaananako nga olabye e Palestine munnamawulire gwe basse ate era Abaisirayiri ne balumba ne kesi nayo bagikube. Omuntu omusse ate olubye kesi omukube, kati wano omuntu aguliddwa omulimu ali ne gy'agenze nga kuleetedde eggwanga kuweyagala nayo n'omulumba. Tuwaanire gavumenti ya Museveni otulage n'emirimu gy'okulyetinze wano. Naye kale tojja kumanyira bantu b'enkulembera ba Kadaama bali wabweru balekeme enjonyi ng'obulamu bwabwe. Gwe tubuulire be wajja wano n'oba employi nga usigalewo afuna mu sente mmeka? Abavubuka bakutambulirako bafuna sente mmeka? Tulaga ki involvement zaabwe? Kadaama akola ogwa Kadaama eyo afune wakati w'akakadde
nakamwe chito. Ate balemedwa. Ye wano ausigalo bamuwachido. Bamuwa sichido, bamuwa etano. Esatu. Balemedwa nokutegera ati mwe mwena kokolera president. Guno musoro kuyingira wano fwe babasasura. Na yolo woza. Kale tuvumirire cho kuvuma bakadala. Nete muri imabe vumisa. Temuli imabe vumisa ole bikola bya bya. At one, mwe mbamwe mbali abe vumisa full figure yandi boza ate. Yandi boza ate. Oli miaka gituta subira ndo sobolo kuvuma omuntu. Eje miaka jaita wodda nawe. Nze nzikiriza nyo na abavubuka abato batanala bansa batayina vunanje. Ne nawo ino mwana. Tunabi muta era kuliko byoyogera ne bimunyumire ncha. Oba mukuri yetingira buchayi. Dine Ggwanga mwori. Abali yeweru mwebano nye mirimu. Niba kopea ninge mbeda nebale mereda. No mwana wa mwari. Watu mwana we nchanga kumubuze wano na agende yewe. Ensene cha wanye chibize mwuri na. Mwana wa president yomu ni mkuso wala. Ze mkukubile simu abali yeweru nga baina ne minister mfamile yao. Nika tuni za pempulo inga pama lao. Abantu banji baki ndani wava wano. Ni baki ende yeweru. Nga genze mubi akwe ya milioni mbili ngeende kuna mwolimu. Chioka wafa, ovanga agende na kumutuwano. Ukwalo kumune passport yewa mbina agenda kwe. Chioka wafa famile ni ye kunganya ni. Inonya milioni avili uza mulamu. Omano ye wachite mamu wa milioni avili. Anandike business wa. The full figure atumuli ye. Government yo. Nenge nijo gancho ni mwabuzi wa president. Kwa hiyakambe Muganda is a dead one. Boho yise wano no ganti. Banda ngete Muganda kwe. Kwa company yesipa tuwa rozi manjibunonji. Njakala mwazi nge kukampani tuwala abantu webwego. Nga bagenda kulinya. Obagambe kwe capital wetaga wameko kutandika wano umulimu. Ntize netaga milioni ya wia. Sato president ya ziba wadi. Ulewa wanada omu tukende webwego. Na ya abantu baino usungu. Wajira government jibagama ntekoze chimala kunsonga zaabwe. Wanoli wanovuma abali webwego. Neto njiza na kuwabula mkulembeze wa Ggwanga. Kubichibi kwa makampani wano. Ama kampani wana gekoze saba kuzi. Abana bagenda yo naenda tasobola na kujayo sente zimosasulira nyumba wa asura nae abachai nabali wano bali kurutika muri kurutizi sente zikwalawo ba presidential advisor bonna abo mulonde kuno ngasimenyewo bonna bonna betwa manyako ngaba presidential advisor bagenda yo kwa advising akufuna ngabo kubera endalo zetulira gundi atotobombe bibili ono yakotwe gundi tetulira ngamwe kirozo kino cyaganye tulya ulizi gundi bamwade milioni 5 gundi ne bamwa milioni 2 oyi ne bamwe motoka bad advising ati bage na bad advising ka president tuwe motoka andi kati na bayo ye problem ya bantu abatayise ko nyo musomero necho choge bisimye busimi kuwadde people one latinze nkubulira mubamwa abantu abalizoninga Mubamu wa mtu wabalizo ninga. Nanda wanafumirile chintu. Nenga ata ina no authority. Kwa amba liliza. Nse nkula gana ni mpureze msebe. Nse nkula gana ni state house. Nse ni mwabuzi wa president. Tumuhuli le ye chivinja chava vubuka. Chewagano kugenda kucheyo. No chiwa kapito. Nechikolira wano. Gwe tumuhuli le yo. Gwebo gama antipasomye wano. Na yu wabawe mili mwe namba mwiti. Ebi ni mwenye mikono jota deo. Ya abakola na abakulirani. Abakolela kufa kwa usigaru. Wafuna sende meka. Tulagei achievement yale kisigota ambole nyo na ye. Tulagei achievement bino. Omwana ye chawa na agende kwe. Ewa kufigo mwenye na direct. No problem. Walikuwa mkua cheyo. Beba tuweza o. Baganda mafibari mwelo. Tuweza kuveri no gama ti. Bimanyi, biamba liamba goye. Gakula kwe gati. Gakula kwe. Gutukuli le kwa gano genda kucheyo. No mwa capital ti alikuronji. Fatu waga bano nyasende. Embele mbi yeri wano kusinga. Yesenzo kubatu waleyo. Tunuli lorwari nebi intubili nye wano. Abana bapo utawa na afuna sende meka. Ufu na mutu walo. Ukubota kwa Dubai kulimu sende meka. Simani. Duwachite mudi lebi yeri ne movie za wano. Lako muna yugana na agende uwe. Ushikele. So, embele yu guwepa lorwari nze uti abantu. Bameka abetundi na wano Uganda wenyini. Machi ndiye wenyini. Wenyini wabe na machi. Kusalama wenyini. Kusalama roni. Kuli kama kazi bameka abetunda. Kwa abetunda kwa kunyumiwa. Salama wenyini wakatuwe sawa. Ebidiwezi. Okuwe bini. Kwa hilo uwoza. Kesisi ya nenevi mwuriye vipia miyazi mbiye nga mwuzi. Kati kati chungu. Bata wajini na kulu kudore salama. Abo bimachana beba mwa wajio kugende webu. Gwachi tolwana nyono okola ku problemu za abavubuka ba youth naba abantu abali mu struggle yo kuchusa obulamu bwabo. President omwa advising gachi.
Chovula nabaga mbuga ba madara we gatali. Nzo mtu kwe sita uli na nkonga alese chilo oze nchi mkula kula nyaze. Tonkule mbira. Ii. Tonkule mbira na sina wakati iwa uwa gwenyinza kusa. Sima na kuhu. Kuhu ya gara konsi. Ya. Kwa siwa gambi wila kubo mula muzi neroye. Neroye. Nomula muzi ze mulina. Na gambi tetara. Wila nomula muzi. Omula muzi mulina neroye. Kati ni mkusima na usama. So, tatuja kukiriza full figure. Kumula banga atiobola chitiwa, chaba mama bafe, baganda bafe, ama agenda kucheyo kuchuso ula mubu wabu. Njagala nyakirize, elate gere, nti government ya wagira, eno ye njini njini. Chimu kubizibu vyayo, yebula ye mirimu, wano mu Uganda. Anadale diaba vubuka na haba antwabagalo kuchuso ula mubu wabu. Omutu wabasa zeo nagaka ngendene ize weyo. Gwengo muwabuzi wa president, tuandi kusuvi denyo, okuwa kula president, kubiche misokulo kuyambila abantu banebweyo. Okuongezo musala kwabwe, ne policies zizi nozoba vumira, antibali ida kunjegiri. President okula kusokulo kukirane bakulu banne, amateka gano kukula chi, okuchuka. Na yete tujia kutunulira ngaba na Uganda, ngovuma abantu wabagi ya kuchuso ulamu wabu. Njagaro kujukiza, ntitebega sabonga boboka. Wabula bayambi ne government ya Uganda, kutunulira wano, ngoje. Yeke vyogo la ambuzi. Bakadama na haba ntuwa bako lewe kubibanda kukueleza sente. Nyingi wano. Kusikira. So, bako ze mtu vingi wano. Bacho usane budget ya Uganda. Kwe bako sasuro musara. Kwe novu mabari. Kusikira. Nekwani na baba kumisaba nawe na oba gamba. Echo kubili. Babese zao, familizi zao. Bacho usiso mla mbwa abantu. Uruwari ila abantu wabagende wero. Nebapa yonga balina skilled. Balina bivayize. Bapa yonga banja uro. Oruo kuwa mwane mkuteke la teke la haba antumano. Nukulo oze nyo, bichemi sumuro baya abirewe, ofuma wafume. Ate wadi wadi wamevu mnyana yomu kakataba na mpisa. Hii, watu wabaya yisiza wabaya gade kadamu. Oze ya wafuse mugaka. Hii! Akulechi, kwenye kalabele na mpisa. Uyo kira nina. Alabanyo, alabanyo, kwenye kalabele na mpisa. Nga wale mkumutu usize bilo oze, uomu kule mbeze. Tumulile! Wana mati kitoko che. Akawa kadama wani kitoko che. Wakola fulu figa mganda wa. Ah, echo baji ya kuchiko lanyo kubanga toli present his values. Nyongelo kujukiza ni program ya Fekutusi wako Mkonek Properties Uganda Limited baka Fulwari Asset Business Mugwanga. UK Cosmetics and London Fashion Zipaduka kasangi waku Cham Towers. Shop number 66 ne 52 bakubireko kusimu zino 0073 7 8 5 0 7 8 5 0 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8 5 0 7 8
makeup ne cosmetic products azonezo mulembe ngasiri original okuva UK ne Turkey ne tamla ne biva organic biva organic bano bo bajja bisadagala lya butonde basange kwa access building Dr. Senjobe waliao namba yesimo jiraba mukubireko akujanja benga akosisa eddagala lya butonde ku ndwade zonazo nazo nobo munyonyola ne tamla ne jolly restaurant and bachi de kagenda wo obengo lya emere sange wa maso ga shell Nina wengo teke kawo bafi de party wedding meeting omuyimbi otoke osobo teke kawo chivuru walo garden is nundi nyo kujoli nkiao genda o La Bongo Art Village basangi kwa machi ndiye mbaliko kudesigninga compound yo hotel office nga bateke kamo art yo omulembe bakubireko ne tutambula ne haji chivumbi ye musomi wadua woholi nebizi webye nja ulo osobolo mute kamo akasimu gwe na sendo zikola zikuyitamu ebiro wozo bikususeko haji chivumbi ajja kusabira edua obengo tambula bulungi Calvin Kanja Immigrant Care Services gwe munanga ndaba goina muganda ho wano oyaga ali kucharo wakugabyo mwana akoze daruli susse musindike wa Calvin Kayanja Immigrant Care Services ajja sango mukulu Calvin amunyonyole ngeri kijayinzo okwekulakulanyamu gagenze okolera ebweru
Calvin nnyonyola abantu. So tubera wano kula tuyamba abavubuka wakizuula era ne tukipimamu nti omuntu apoose wano n'apoose Bulaaya waliwo enjawulo y'amaanyi. Twagala abavubuka abasobola okukola nga ba security guard ng'oli myaka okuva mu myaka 3-5 mpaka ku myaka 38. Passport olina okuba nayo, olulimi oluzungu beera ng'olumanyi. Jangu wano tukwatireko oyite mu makuba.